Mwebale mwena batugoberera ku Gogo Sparks 256 n'abalala byetuteekayo mwebale nnyo mwebalire ddala. Tracy ne Rose mbalaba engeri gye bakwasaganyamu ekintu mugere maaso n'okuba nga mulaba ebyo bye babakolera. Program Love Zone buli Lwakusatu ejja kubeera nga yongeyogera ku nsonga za love. Abali mu commentinga mwebale, amannya nze Kakos. Olunaku olwaleero nzize ku celebratinga amazaalibwa g'abayimbi mu Uganda, amazaalibwa ga Sheebah Kalungi, Mr Semakula happy birthday n'abalala bonna ababadde n'amazaalibwa gammwe ag'enjawulo, naye nzize ku celebrating amazaalibwa ga Sheebah Kalungi. Well, it's Caesar again, and Sheebah, we come back again, yeah, yeah. When Sheebah, you are hot them. Dictionary Caesar say me must them. Hey, Swangz Avenue, we run them. Like a automatic, like a automatic. Yeah. Power when we register like you have over. For your pleasure, ladies and gentlemen, I hope you're ready for this one. Sheebah. Sheebah. Genda kunyenyeza sinakabina nkakankanye sikuleka mpaka ngoli wange simwana kuba kuba sikufuna sijja kwebaka sikuleka mpaka ngoli wange genda kunyenyeza. Sheebah with color. Sheebah. Ay ay ay. Baliwa baliwa matuzo muliwa muliwa chuza chuza kwenye Sheebah kama baliwa baliwa matuzo. Tewerabira nga 19 tugenda kutambulamu tugende Jinja. Twagala kwebaza abaligestalinze mwenna naddala couples ezivuddeyo okuligestalinga. Njagala mbuuzeko ku Odochi Joel ne mukyala we, mwebale nnyo mwebalire ddala. Abo bo ate tugenda kuba tukuza honeymoon nga tuli nabeeye Jinja, ekyo tubaagaliza birungi biyerere. Olunaku olwaleero njagadde okukuwako ku byafaayo bya Sheebah nga yakakuza amazaalibwa ge ag'omulundi 31 gye gyagamba nti gy'alina, era nga Sheebah Kalungi yazaalibwa mu Novemba ng'ennaku z'omwezi 11 omwaka gwa 1989. Olugendo lwa Sheebah Kalungi lwatandika mpola mpola e Katwe kubanga yakuzibwa maama we nga single mother. Mu kusooka teyali muyimbi, yasooka kuba muzinyi naye nga ate yazannyakoko ne firimu. Ono yazannyakoko mu firimu emanyiddwa nga Queen of Katwe, eno gye yava n'atandika okuzina amazina nga Queen Dancer, olwo ne yeegatta ku bannaffe aba Obsessions mu mwaka ogwa 2006. Yakuba akayimba ne Weasel n'ennyimba endala nnyingi nnyo zakoze Sheebah Kalungi. Mwenjogerera kati amanaging yali amanaging aba Good Life gwe bayita Jeff Kiwa, era nga mu kaseera kano ye manager we bwe bakwasaganya ensonga. Ku myaka 31 Sheebah gy'agamba gy'alina akoze ebintu bingi nnyo, awangudde awards mpitirivu. Ono yawangulako award eya High People Music Awards Best Female Artist 2015, 2016, 2017 ne 2018 nga yakitwala. Ono yaliko Artist of the Year mu mwaka ogwa 2017 ne 2018 nga yakiddamu era mu High People. Ono yaliko koko omuwanguzi wa Zina Awards mwaka ogwa 2007 nga yatwala Best Collaboration gye bakola ne Wyke Benda akayimba kaabwe ke bayita Farmer. Ono jjukira nti mwaka ogwa 2014 yakola akayimba akaali ak'amaanyi ennyo ke bayita Ice Cream. Akoze kolabo nnyingi n'abayimbi bangi abawano n'abebweru w'eggwanga. Wenjogerera kati Sheebah Kalungi yanominatingibwa mu awards ze bayita eza MTV Emma Awards naye teyasobodde ziwangula, naye nga yali achievement y'amaanyi gy'ali ku myaka 31. Byebyo byasobodde okuba nga atuukako ebirala bingi, gamba ng'okufuna ennyumba, ate mu ngeri y'emu nga alina ne kampani gy'addukanya eya Sheebaholic Pads. Ezo pads azikwasaganya era aziddukanya mu ngeri yonna oba endala. So nga ate n'olunaku olwajjo lwe yakuzizza zaalibwa ge ya unveilinze ebbaala gye yagguddewo, kiraga nti alina kyakozeewo ekiraga nti alina future gy'agoberedde. Sijja kumanya ebyapa by'ennyumba n'ettaka oba ennyumba weetudde ani abirina nani nannyini bbaala, kubanga ebiseera ebisinga obungi abayimbi bakozesebwa n'avaayo ng'akugamba kino kyange, kumbe nga ye brand ambassador waakyo. So nolwekyo tuterenga kubeera tetupapa nnyo kugamba muntu nti ye nannyini kino, nannyini kino, nga tonalaba ku kipapula kye ekikakasa obwannannyini bw'ekintu ekyo, olw'ensonga nti ebiseera ebimu abayimbi bavaayo nga ba brand ambassador ate neyefuula nti ye nannyini kyo, kubanga bw'agamba nti ye nannyini kyo kiba kitambula. Kati ebiseera ebisingako obungi ebigambo byaffe bibeere bitono, naye ng'ate ffe tutwala nnyo omuyimbi ky'aba ayogedde. Kale nno byebyo ku myaka 31 Sheebah tugamba nti happy birthday. Olugendo lwe lw'okuyimba lubadde luwanvu ng'obuyimba obwo bw'obulabye bwe mbukuwadde, n'awards endala nnyingi zawangudde. Katumwagaze birungi byereere, n'abalala beegomba oba oli awo okubeera nga ye. Bw'obanga oli eyo nga oli omu ku abo abagamba nti Sheebah Kalungi akuinspiringa, ndowooza kituufu wandibadde okola ebyo. Oba oli awo naye byakozeeko ku myaka 31. Katusabe naye ku myaka 31 talina mwana era talina pressure, agamba ali single ate tanoonya. Kati ate nga abalala bagamba nti bw'oyingira ku myaka 31 obeera okaddiye. Alina ebifaananyi bye yatadde nga akoze amazaalibwa ge, nabyo ndowooza obirabye. Lwaki sikusiibula? Kankutere wano, tujja kuddingana olundi, naye ng'olunaku olwaleero tubadde tucelebratinga amazaalibwa ge aga Sheebah Kalungi n'abalala bonna. Happy birthday.